Mubajjajjange gwensinga gwentandikirako okumanya abalala mbawulira buwulizi naye gwentandikirako okumanya we nali ntuseeko ne ku malaalo ge ne ngalabako ye jjajjange ku miryampisi. Ku miryampisi ono yaliwo myaka gya dda, myaka nga 7 ku mirembe gya Ssekabaka Ssemakookiro. Akatundu kano we tuli bayitawo Buyira. Lwaki bayitawo Buyira? Ekigambo ekyo kyatandika ku mirembe gw'enjeri gyaffe, kati mu mirembe gye, mirembe gya Ssekabaka. Ebumera olw'ensonga yava ku ki? Jjajjaffe bamulagira gy'anoonya omutala, omutala gw'anaasenga. Nabanga bakajje kubanga yalina ebikumu, yalina amaanyi mangi okukulembeze bwa Kabaka Kimera. Kyalo nakizuula ekyalo kimusse. Bwe yaddayo ewa Kabaka we, Kabaka Kimera, yaliko ebiseera ebinaamuyita kikakuwanje. Omutala ogufunye nanga nti omutala ngufunye. Obugonja esebuyira obugonja kiki? Obugonja mwenge. Bwebaatuuka eno ekyengera ekyaliwo ekingi, bwe yasiima omutala ne be yasangako myaka 10 egiyise n'omusobyo, baasobola okutemera amabidde era amabidde baagasobola naagaleka nga bagabisobosobodde. Olw'ekigendererwa ekyokukolamu mwenge yaddayo ewa mukama we Kabaka Kimera era namubuuza nti omutala ogufunye nga mutala omutala mulungi, okumanya mulungi n'obugonja Buyira. Kati kyo kitundu okuva olwo ekikazibwako Buyira ekisiŋŋaanibwa mu mutala Ssenge era tuyitawo Ssenge. Ku miryampisi yazaala Nabembezi. These were great people. Next generation here, this is the only land we have remaining to keep of a man like him. This is the land that we have. And if it was not the
effort of our brothers and sisters ababera wano mwandibadde generation ya mene generation yange yandibadde tesobola kyabinga tokajukira tubadde bananyini ba wano for 1000 years so that is important for you to remember nabembezi yazala abana babiri omu bamuyitanga Kayira Salongo Omulala bamuyitanga Kitya Munyoro Mangwe Solomon Rush Azala State Center Dukana Bulemo Mboko duka bagozala Mulembe kwa sababu kasoni mamala akulira ama yango aso pingu facilitate pingu ya sababu kasuna wa mala nga mukuru we yali kati kilo wasekaba kasuni wa mala tupio kumanya ako katono ono ejaja chitia mnyelo jango kuleo kwa kulusubi ono ya Zara State Center ono yali Chief of Defense Forces kumulembe kwa sekaba kasuna mshegede He was a warrior. Because of the importance of these great people, we have a custom to cover them, which is this back cloth is our traditional cloth, so we cover the graves of the great men. Yava ku fungeri eyaliwo ti waliwo obutakwata kanabungi manyi bajiseka baka basuka bali bakambwe nyo sikabaka nabuza kiro wengi bati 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 asobola kuchisa ti bati ajja bangi kiki ekibadde bwatyo amalabi nnaka kiro we nalangulula amgani nai bakambwe nyo obukambwe kuchisa basajja bo Jajjange Kitya Munyoro n'azaala omwana omwana oyo ne bamutuuma Siteri Sentamu ebyo byaliwo omulembe gwa Kabaka Muteesa nga gugwako omulembe gwa Ssekabaka Mwanga mpaka okutuukira ddala ku mulembe gwa Kabaka Chwa kuba egyo emirembe gyalinga mimpimpi oyo jajjange Siteri Sentamu naye yali mugabe era ye n'ebifaananyi bye nabirabako mbiina yabeeranga kannabulemu era yaziikibwa kannabulemu This is Siteri Sentamu. So, Ono,
yaliwo mu 1800s. Jukira omwana ono yazaliwa estimated between 1910. Now those people that stay here Sentam Yazaru Mana, Gubaita, Yosefu, Walakira. Now we are in Gubure. This is where my grandfather was buried. He used to live here. He was the richest man here. We are told he was one time Inspector General of Police during Kabaka Mutesa's time. Immediately after independence, when Buganda had the Buganda police. He was a great man. This road used to be tarmac. All the way, his house used to be at that hill. You're going to see the remains of the house. These are the remains of my grandfather's house. This house was bombed in 1980, I think, 1983 maybe, two, during the war. Yeah. Now you can imagine, those days, almost 40 years ago, he was born around between 1910 and 1915, and he died in 1983. He was leading the seven rebels in PG District. He was among the founding members of the Democratic Party. He was a politician, he was a statesman, he was a soldier. Yeah. So Kationo, Mamuita Walakira, Meazara Tatawang. I remember Jokuleta Vanam one day from Baragi. The Katchimpa Confidence, Okumanya. Obuli yao ndio obukulembeze tebutandikide kunze vunanyizibwa tebutandikide kunze Chimpa Confidence okumanya tisiri wano mu nsobi era kyenkola sikikola mu nsobi obuli yao Chimpa ne Confidence ato kiyigiriza abaana. This drum here is 200 years old. Bo jimani waje kuba ko. Kumanya mbara ko tu. Chana cha mbogo senje. Aha, let's go. I remember when we were walking here to take my mother. Remember when we were walking here to take my brother? Remember when we were walking here to take my father? Mola bajetu agenze wajaja wala kira, we went first. Now this is the wife. Marima mwita nachirija marita wala kira. Tuje wa mama muda chike vili. Mwaza nisenye ukubala. Mwaza nisenye ukubala. Mama, say you did that. What are you, Mama? Yes, and you send your pull. Thank you, Mama. But you know, Mama, the Alianza did that. Never to Mama Lavaco. Yazaliwa 1948, Nafa 1997. But you know, Itata. We are great great grandchildren of who? Solomon. Gambola ngo Muganda. Amanya Gandhi and Zekai. Solomon.
Ekigambo gwanga oba tribe tekina kubera kibi twina okukyeyagaliramu bobanga oli munyankole bobanga oli mukyoli obanga oli mulango obeera olina okubeera proud kubanga obeera muzukulu wa great jipiri oba labongo n'amawanga amalala mu context y'abaganda twina ekyobugagga nti njogera bwogezi linnya lyange ne bwe mba onsanze Vietnam ne nkugamba nze Kyagulanyi first of all resounding African erinnya lyange lyokka lindoketinga wawendi wawe wonteka ntoteka Africa ate bw'ogamba onteka Africa bwe ngeri gye siri ikemefuna oba gye siri okocha naye nga ndi Kyagulanyi erinnya lindoketinga Great Lakes ne limplacinga mu East Africa bwe limplacinga mu East Africa engeri gye siri odongo oba gye siri onek dija ku placinga somewhere in central and southern Uganda ye Buganda kati erinnya lyange bwe limplacinga mu Buganda era automatically kubanga Kyagulanyi siri bu Kenya oba siri bwanika terija kunteka mu ba mutima oba banchima lija kundoketinga erinnya lyange lintwale paka kulemitiana paka emuguru ye wabera abembogo bwe ntuka mu bembogo erinnya lyennyini lisobola kundoketinga bwe ngamba Kyagulanyi sentamu chegeza Kyagulanyi mutabani wa sentamu kati awo erinnya lindoketinga lintwala paka ewaffe kuchi limzije ekayi emuguru nerintwala paka esenge erinyali angere nyini linzije senge nerintwala paka kuruja lwa kitange so the name alone is a GPS is a natural GPS for us as Africans so tuina ekyobugagga ngaba Africans tuina ekyobugagga ngaffe chetuina okukuma tetuina kuchiruzinga kuba bwetu bwetuluzinze ebintu bino byonna byonna over time amanya gange enzena magembe na lukuma ndi mwana wa Kyagulanyi Robert e Magere muzukulu wa JWS ebase e Kanyoni ate okweyongera ndi muzukulu wa Joseph Palakira Sentam ebase ebuule aha no kweyongera ndi muzukulu wa Steri Sentam ebase na Kanabulemu era ndi muzukulu wa Kitamnyoro ebase esenge era ndi muzukulu wa Owenjovu nabembezi nawanjovu enyenye esoka nabembezi nawanjovu was like Shadrach and Solomon okay fe kati mu family ya fe dogera abazalira aba the direct line je twavamu naye kakati in a family it's like me and Tata Julius we have children musigala muri ba Luganda ya naye kati abana ba agenda mu straight line ya bagenda mu line ya tata wawe ni tata wawe shalom katubire mu mubala that was ah ku mubala kwa mwe jaza tambaga senge anazi buraka senge senge sengura senge kamba igize ne kino ndi senge kakati buje muna komo kula muja kuba muina okwogera ekyalo gamba mva muruja lwa Kyagulanyi sentamu ku mutala Magere that is like Konkuruganda umutala is like village
kumutala magere atula ifatu baga mbwe manchi ali mulamu chakula nyisenda matula kumutala magere you know okubedda nedda ngati waliwo bya kusosolegana era bakabaka wano ngakabaka bamutwala nakulira enkole obana agenda nakulira mwacholi era tumanyi nti kabalega yali mukwano nnyo gwa mwanga ate bali bakabaka bano bano bakwano gwa bakabaka omunorthi kabaka wacholi so balinga bakwatagana ne ku independence kyali kigenderere okwatagana ne bakola ne bamekingana sure nti omwana bwave kabali agenda nasomere komboni munorthi omwana bwave mbali ajana somere buganda bwawe buganda nagenda nasomera ebugisu kyali kiribwe kityo ne mu generation ya feno wetu wetu koze kyasanyu titugenze maso n'okwagalana zekati mukyala wange munyankole ate nkyenyumirizaamu nnyo mikwano jange abamu banubi abalala bateso bwetu bwetu wadde nga tu celebratinga our unity in diversity ngaba African children era bwe kityo bwe kino okugenda maso unity in diversity we should celebrate each other because our differences means our uniqueness. Gashom Kagaju, and my grandfather, who is your great-grandfather, is called Sebuku Enjeri. Yeah, Tata Wanjema Mwata Sebuku Enjeri. Ahimente, iba kweta Sebuku Enjeri. Yeah, iba kweta Sebuku Enjeri. Kajika maho. So, Sebuku Enjeri's father. Oguta kumanya akatalibata. Tariku mmanya. Hati ishewa Sebuku Enjeri, ni wamweta Muteruzi. Yeah. Uh-huh. Your father is called Muteruzi. Katarivata, do you know Tata Jonathan? So, Tata Jonathan has a son called Katarivata. And Katarivata is the father of Sebuku Enjeri. Sebuku Enjeri is the father of your grandfather. But now you say Muteruzi, Dumharawa Muteruzi, if you want to call him Muteruzi. Dumharawa Muteruzi. Muntu Muteruzi. Muteruzi wa Kagaju. Kagaju wa Sebuku Enjeri. Sebuku Enjeri wa Katarivata. Wa Muteruzi. Muteruzi wa Katarivata. Katarivata wa Nyakasimbi. Mama, I'd say that again. Yeah, my message to our generation is that love yourself. Don't hate yourself because you are a Mugisu, because you are a Muganda, because you are a Musoga, because you don't hate yourself for that. Be proud. You are what you are. It is a very good thing. And don't you ever let anybody divide you along tribal lines. Embrace each other no matter what tribe they come from. Never let anybody rule you by dividing you. Because the more we come together, is the more even the Lord blesses us. We might be different tribes, different religions. Love what you are. Celebrate it. And use it to appreciate others. Just that you are special means everybody is special. Every tribe is as special as your tribe. Your tribe is as special as any other tribe. Celebrate it, love it, embrace it. Teach it to your friends. Teach them the good things about your tribe. Teach them the good manners about your tribe. I'm glad that where I come from, they teach us to come together to live Uganda. We are bandos of people. So all those different bandos come together to form a beautiful country called Uganda. A country that we all call home. Kawangi.